barakatu obulamu bulungi bweyagala tuli wano tuli mu Eid special tuli mu kukiringa ndi ne batuze bange tumaze okulya lunch tuli mu vibe tekibadde kibi tukiyiseemu awo mu sipiyo era nga omanyi nti ffe twakimanyira tubadde tukiyitanga mu ebbanga lyonna ekisibo ekisibo naffe ke kadde ketufuna okwogerako eri allah oba okumuliraana so tubanga naffe abeenenya tubanga abagulawo enkolagana ne mukama waffe tubanga abanyweza enkolagana ne katonda waffe tutunire ekiriwo tudde wabaddewo n'ogamba nti kokuŋŋaanya abantu selebratinga ya abantu mbadde ngamba yita mu events ez'enjawulo birthday biki biki naye idi nagenza okulabanga naye olunaku lwankizo tulusheyalinge ne bannange akatono akaliwo tukalye ffenna sirubyera kati nziru kagenda kuba shows tulidda kamere ala abadde mulungi ne weather nkuba tetonye at least kirungi so far so good kale already wetukomedde weewuwo tulaba nti ekifaananyi kigenda kikyuka buli lukya mu mbeera eno nga abantu basoomoza ono kasente osobodde okyokubeera nga ekifaananyi ekikuuma ennyumba n'ogyongera nga womanyi nti kyembadde ntambuza era wetuvudde mu lockdown nti nasalawo nti emirimu gisooka kansooke nkonsentratinge ku kisusunku kyange kisobole okubaako wekituuka ate nkole ne grand opening omwaka guno ngiyingire ekibalo kyakulaba nti ennyumba eneggwa mu mwaka guno insha allah olwaliro wetutunuulira around one ideas wazijjawo ezokukola ekifo kino kuba kati kyakyewuna buli olukya olaba nti kigenda kikyuka ekifaananyi kyewuna ntambula nnyo nange neegomba wentambula so nna gye nalaba ekintu ekirungi ne ŋŋamba kankifunzefunze nkitegeko ewaffe naffe tukiowning kujja mu kifo kino oba ku kyalo kino generally kuba tumanyi nti oli neighbo wa Moses Radio chairmani wange wuno ono yo mwami echairmani wange bano baneighbo bange ngerawo balaba ffe tulivinga mu vibe emu era nabo bankyaliddeko wano tuli mu kunyumyamuko ng'abataka tewali nnyo kyamaanyi nesimbawo okulemberamu bayimbi bannange olw'ebizibu ebituluma ffe ng'abayimbi oluusi nga tulaba ebimu birina eddagala naye kibitawaanya unity nensalawo nkuŋŋaanye bannange tubeere united tusobole okulwanisa ebizibu byaffe nga tuli wamu tosobola butasoboza muntu gwotasindiseeyo basooke bansindikeyo naye nga nze ng'omuntu nfiiringa nti simaanyi okulembera banno wabula bumu ng'okulagana bumu ne banno ne bakutuma ensonga zaabwe oba ne mutuula wamu ne mugonjoola ensonga zammwe so nze nsuubira nti bantika buvunaanyizibwa bwabbakwatirako bayimbi bannange obubaka bwange obusembayo bugenda eri bayimbi mwenna mwewandiise mu uma musobole okuba nga mulina boodi gye mwesigamako musobole okuba nga mulina ekibatwala oba namwe mulina komandi gye mutambuliramu awamu mu bracket so nandyagadde ffenna tube mu uma tusobole okugonjola ebizibu byaffe ng'abayimbi nga tuli mu saaka emu nkimanyi si lutalo lwangu naye nze nsuubira nga tuli wamu tusoddufuula olwangu mu ntandika dutambuza mpola ya mbagala nnyo nsigadde n'omuyimbi wa mu king saha ndi wano nkirinze ku komandi center tunaddamu mbasaba kalulu munneesige munnonde ate tukole n'enkyukakyuka tukyuse ku industry yaffe fuke legitimate business ebaddemu nnyo obadiikuula bungi ebaddemu nnyo nti okola lwofunye lwokola lwofuna ate nga osobola n'okukola nga tofunye n'olya royalties zo so tupushinga copyright ffenna wamu tusobole okweddiza emusic waffe buli muntu amanye nti yalina right ku matiriyo we tusigaze material rights nga zaffe ngaffe abayimbi tubeere ne performance rights nga zaffe ng'abayimbi n'amateeka amalala ge tujja okugunjawo ffe ng'abayimbi agatutwala n'okuwaŋŋana ekitiibwa kinnoomu
music omupya wali mungi tuli kusivaawo ate era still tuga kulelezinga omulala so mukipinge nga muli ku TV zammwe ne radio zammwe n'emikutu gyammwe tuleeta. Thank you.
Oyagala omukulu gugwenja olugubire n'ebijukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba bifananyi. No call of video. Olina wedding, birthday party, kuchala, nika, baby shower, photoshoot, oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fetu subulu kuwa bijukize bironji. Eri ebiroto byo. Ate no mwana watu kusinte ezo omuntu wa bulijjo. Tusange bonankula bikubitala. Ku Prime Tower, level 3, room D04. Okumanya bisingawo. Tukubire ku namba zino. Note musavu note 2. Emu note nya. Emu 25. Oba noti musavu 55 satwemu musavu satwemu oba noti musavu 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 noti 23 nya noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watu kusinte ezo omuntu wa bulijjo.